Mwale kubanga mungo bedela mkutogagana lifestyle. Zesalina Sif ndi nemutemi mahadi. Tuinedika kilifisari kukamera kubanga tempo stambu. Zesu lazino za mwale suru kubanga utambula na ukumanya. Ichili wanti chitalo bana Uganda oba Uganda effilidwa bantwala babiri. Ichiwadi chine cha COVID-19. Kati omwendo kwa bafude ichiwadi chine cha COVID-19 Uganda. Guli nyepaka kubantu kumi no omu. Omanyi Uganda yatandika wetyo ngebala abalwadde basatu, batano, kumi n'omu. Si Uganda yoka, zonna ensi endala. Wetu Uganda, njogera kukyennaliko wano ewaffe. Wetwatuuka mu abiri, ne tutandika okulinnya omuwendo nga bajjira kumu kumu n'okuba nga batandise okuweza numbers. Kakati n'abafa twatandika n'omu, ne tuddako omu ne babiri paka basatu, batano, naye tutasobola okufuna ababiri olumu. Kibadde tekinnabeera woko, twali tufuna omu waakiri, kakati tufunye ababiri. Kirabika nti ekirwadde kiri serious, bwe kiba nga kiri serious nga bwe bakitugamba oba nga bwe kiri. Abanono abafudde kubaddeko omuyindi omukyala myaka nkaaga, muyindi myaka nkaaga ku certain pozi myaka 5-5 muna Uganda, naye nga tebana ekisinga okubanga kikanga n'okubanga kitiisa. Bali metropolitan ya Kampala. Seza Kampala ni michi? Nemirirwa. Actually ne bade mpuliriza omukyala president ayo ade jinja kweni BS radio. Si next year ni kweni BS e jinja. Yagamba mwakedi za Kampala but sitize babiri ngwali positive. Mwakedi. Nina gamba tajja kuogera ludda wa. Ostegera. So chikucha byonna ya COVID bino ne oba otambula simenye abantu sinsinyiga wena wa COVID basinyiga ono bafa wa bulijjo nesenyiga mungi naye senyiga mungi bihoni se okuta public transport nga tuyamba de mask ne wajambala n'okubba emyasi egiwe n'abantu tubagamba kyeki tunenyanga president mimi bagamba mama fudete munenyanga naye current embeera erimu sitegeka mu COVID ali mu bantu naye abantu balina senyiga wa akulukuta baki bihoni sibanji sijja kudawa nkulimbe lakyeri government ebakebeze Eberi ndo bafuna anga baweddeyo. Ina option zibiri okuba anguira. Ngate yasa noza nyaga amena tubakebelira aho. Oba okubafuna anga baweddeyo. Niyo possibility we ninga abadde we. Advoy na senyiga nesi munyuma wachi. Abeje icha namba zo kulinya. Eza bafa. Nche basawo bashinyura bulungi. By the way, kati ali tunuinde nye za bafa. Eza abalo ndo tuzikola chi. Tutazibala. Tutazibala. So icho aba doctors bachinyura COVID baso kujokea ati omuyina. Ngobade naye for some time. Bage ndo kujanja banga tuja na ibaza. Uwe chitegira. So wali vila uka. Na ye chukucha vyona. Chansi kache mkubilita abantu. Uli ya matunga wafa. Wina bila serious ni ekonomi yu makago. Chitegize mbila yukuda mokula senti ziza dara. Akadi koneso bila kutata ganyizi wani ilo kuda uchini. Zichensi inga okubiliza abantu. Nti. Wanzo utafanyoku mulala kozechi. Ebisebe singa okukola ekintu nga obulaba kikuyamba tofa ku mulala akoze atya oba yali atya. Watu sookubeera ne Mahadi oba ne Wikirifu oba ne Emma omuntu yenna kweza okulowoozaako nti tusobola okubeera wano nga nze ntaddeko masiki Mahadi tokitaddeko ne tutakoze ki tokitaddeko. Ekyamazima ekirwadde singa obaoli okibeerawo nsobola okuba nga ndi mulamu gwe ng'olwadde n'oli akoze ki oba n'oli nga alina chansi etalwala n'ovaawo atya. Kirowoze kwonga kwe nti singa nzaakwatibwa oba singa kijja ku nze dani okugamba nti nga gundi takikoze nga abantu baliwe bati bali nga bakunganya anite nga yakunganyiza ekyalo no tolowooza bwotyo lowooza kubintu bya Africa bino bizibu Museveni yalina engule y'okulwanyisa AIDS ne people still getting HIV because na measures eziteereddwawo oba okitegeera yes ne bagenda tebeerabangako tebatestingako before they were having a live sex. Oh, she take it. I think so. You're talking about your college. That's why you're going to be a young girl. Numbers which you're rating. Tiny option. Never comes at the worker. What over food you're talking about, Mazara? No, it's a fairy. They're going to Mazara. Yeah, I've visited no Kuma Mutuari. You ain't going to leave at the measures condom, be faithful. All the name pickets, Vagama, Vagara, Kuzanga, Patina, Waina. Don't have measures with any place. Ne people see what you have from HIV. Can I tell you what you're doing? What's your name? Tichiva kumukulembeze obwanga tichiva ku ministry wa ministry tichiva kuwe nga gwo omuntu we gayalirira tabwebe kujide we gayira ne muno soro muletera obuzibu so yembere naye nga soka gwe guiding soka protecting alethe nechirala omukulembeze nga governance sinungi tichitegeza tekula kukumufanana
Kwa hivyo watu wagamba, hey, government yetu teso wende kufaa ife tukolechi. Ulaba wabayo wabikola. Ya, shiteke. Na government yetu kweke njini. Yeri kojo Uganda tegeze vino. Ya, bakule mbila kukule. Encha teriwo. Wa shiteke, huluga mbila government. Inashiteke alubanyuma na angi. Encha teri kwa yujo government yeko ze. Ayibu nzo kule ndako. Ya, atine joli nze, je kusanga tenga wafa. You understand? You want to turn the money into a government? I want to turn the government. Government is good. Anyway, in some cases, to support such norm, I would imagine what tenga ye to joke malako.